Tulabika gwabadde gwatandise eddako kuba okutaba ennyonzi omwana yazze saa 7, agamba goyina enamba ya Uncle Davis, tulaba ennyumba eringa enyooka. Ngamba ennyumba enyooka kinaawe bannange nagenze tu. Mubutuufu oteekwa tegasobola kubeera great loss gyola. Naye Eriyana ye mukulu yabadde bagenda kujjira mu nju kuba yalabye abantu basindika emmotoka, adduka bwati mbwa ebisumuluzo mmanyi gye biri ne bamubaka, yabadde agenze. Oh. Okalaba kabadde mu kisenge. Awo. Nze nange kayumba kange kali mba nkomye. Hmm? Hmm. Weebale. Naye Sooka omalize okulya. Nyongera kufiira buli ajja okusaasira leka kuyitamu. Nga nawe oli mututeekera munnyo ku maaso. Jjukira ate oludda wali omaze omutunyiriza nti yasinga mu wakiso. Si mulundi si gumu nga babayita bagibazikize bagenda otuuka. I think that fire started from Emmotoka tubadde tugitadde awo naye nga terina bweva. Manya nze Muwaya Davis nga nkola ne NRM Electoral Commission ekulirwa Dr. Tango Doi e Kyadondo Road Plot 13. Wano we waka wange naye tegakyali maka amazima kubanga gayidde, saasigaza wadde akantu. Bankubidde essimu jjo ssaawa nga 7 nga baŋŋamba nti ewuwo wayidde wonna wonna, naye amaanyi gampeddemu ne mu kujja nazze mpola kubanga nadde ndi mweraliikirivu nga simanyi kiri eno, naye kirungi nadde mmanyi abaana tebaliimu mu nnyumba kuba babadde bagenze ku dduuka. Nkimanyi tuli mu kaseera ka byakulonda bya bufuzi, naye ndiwo NRM naye simanyi community gye mbeeramu ab'e NUP bangi, naye saagala kubaako ne gwe mpaayiriza, naye nga mu kulaba alabako wano kwendaba ennyumba yange baakabayokyeza njokye kubanga nyinanga ebintu bibiri byendaba. Waliwo ebisumuzo by'emmotoka eyadde ewaka twabirese mu nnyumba mu kisenge, twabisanze wabweru nga bigudde ng'ate akasumuzo tekaliiko. Then waliwo ne kawaleti akabaddemu ssente nako tekayidde ng'ate tukasanze mu nnyumba ekiro kino, ennyumba eyayidde okuggwawo. So simanyi, saagala kuwaayiriza muntu yenna, naye nga ennyumba yange erabika yayokyeddwa era kati siyina buyambi bwonna. Nakubiddeko ku mukama wange alina kyansuubizaayo ekundi, naye nga siyina nnyumba kati yo yayiweddewo ge mazima. Kati ebintu bino byosanze wabweru bitunnyonnyolemu bulungi nga osinziira ku kuteebereza nti balabika baamenye ne bayingira, okusinziira ku bintu bino by'olaba. Yes, okusinziira ku kyendaba, kuba emmotoka eyabaddewo ebisumuzo byabadde mu nnyumba mu kisenge, ate ekisenge kyabadde kisibe. Kaakati neebuuza muli ekisumuluzo ky'emmotoka kye twalese mu nnyumba tukisanga tutya wabweru ku pipa, waliwo pipa eri wabweru naye nga ate twakirese mu nnyumba. Then n'akawaleti akasente buli kimu kyayidde, naye ate ko twakasanze waliwo bakasudde nga ne ssente teziriimu. So kwe kuteebereza nti simanyi, naye nga ndabanga ennyumba gye baayokyeza enjokye. Amawulire gano gakusanzeewo? Amawulire gansanze ndi Wandegeya nga ngezaako okutambula okudda ewaka nga nvuga nzira waka. Ya ne bankubira ne bangamba ennyumba ekutte omuliro naye tolina ky'ogenda kusanga so obuta okwewala okutomera abantu oba okukola ki okukola emisango nazze mpola mpola amazima naye nga ndi kufuna update okuva ku bantu ababadde wano ku kyalo. Yes. Mu mbeera eno mu bizibu bino ebyaguddewo baani boyinza osaba okukuwummula nga gyoli okulaba nga bakuyambye bazeewo amaka gano? Okugattako ekyo n'okusula yasuzeewa ne famire. Enjega eno weyaguddewo nakubiddeko ku bakama bange, mukama wange Dokita Tanga Odoi namukubidde era alina obuyambi bwansuubizzaayo. Naye nga mazima enyumba yaweddewo yo era twasuze mu woteeri twafunye wetwapangisiza netusooka tusulako awo nga wetwetereeza okulaba kiki kyetuzzaako yes. Kati zo engoye mwakoze mutya oba zaweddewo nga Engoye zo zawedde engoye zo zaweddewo zetwabaddemu jjo era zetulimu naye tujja kufunayo endala engoye. Okusaba kwo eri abo aba party gyokolera ne poliisi mu kunoonyereza okuzuula ddala ddala kituufu kuli kutya? Poliisi yabaddeko wano ne mbawa information yange. Aba fire brigade bo baatuuse ng'ennyumba already akasolya kaguddemu naye ne bagezaako okuzikiza omuliro ogwabaddewo naye nga nsaba poliisi ennyambe obwenkanya bubeewo oba nga ddala waliwo eyayokyezza ennyumba tuzuule ekituufu kubanga kwabaddeko kamera naye kati kamera zonna zaayidde tetulina information gye tulina yonna. Yes. Aba party bakama bange nabakubidde era bagenda kunzirira okumbuulira ki kyenzizaako. Yes. Badde nkyerabidde kino kyova onyonyolamu engeri gyoga nti emu ku mbeera eyatuuseewo tulaba nti famire yo eri mu katyabaga kuba tewali kirala oba amasannyalaze oba babadde bafumba kati babadde okutya okwo kwe njagala otubuulire. Entiisa gye nnyina nti ne bwe mba nsobodde okusobola okuzzaawo ennyumba sijja kubeera mumativu na kusulamu ya kubanga buli kimu kye mbadde nga nkola wiring buli kimu mbadde nkola nga kiri standard naye newuunyiza okuba nti ennyumba yakutte omuliro so nnyina okutya ng'omuntu ne nsaba Mukama angumye then tulabe obuyambi obunajja yes. Agenda kukwata n'erinnya. Amannya Oyingiddemu. Tereezaamu. Tereezaamuko. Tandike n'erinnya. Erinnya nze Nakunja Violet. Erinnya nze Nakunja Violet nazimba kuno ku Kirinnyabigo. Nabadde ndi ewaka nebaayo omwana bamuyita Ligani ali wali akolera wali wa neighbor. Nampita nangamba gwe essimu ya Uncle Davis dduka ennyumba eggwa ejja. Kati bwe twatuuse nasanzewo abaami ba neighbor ne bakoona ekkufulu ku ggeeti entono ne bakoona ne ggeeti ennene ne basindika ne tuyingira naye nga omuliro tugulaba gufulumira wano mu ddinisa kati wano waabaddewo emmotoka kati nga tubagamba waakiri mutaaseeko emmotoka kubanga kigenda kuba kinene nnyo ate n'emmotoka nayo ejje. Ne bakoona? Emmotoka ne bagikoona endabirwamu ne tugisindika ne tugifulumya yo ebweru naye ng'abaami ab'oku kyalo bwe basomba omusenyu amazzi ku ttanka bwe bayiwa mu ki mu nnyumba naye amazima ne kigaana naye Mukama yatuyambye emmotoka yo n'efuluma kati ne tubeera awo ne bitusobera naye nga ye Uncle Davis nabadde namukubidde dda byonna byonna twabikoze nga, nga Uncle Davis ye mmaze omukubira nangamba mama Mire bireke. Nange sirina kyakukola, ndi wala. Kati emmotoka bwe yafulumye, abantu ne banyiikira nga bayiwamu amazzi mu nnyumba, naye ne kigaana. Twagenze okulaba poliisi ezze n'ekimotoka ky'amazzi, naye nga tebakyalina kyakutaasa. Ye ennyumba yayidde n'eggwawo, tewali kintu kumpi kyafulumyemu, byonna byaweddewo byonna. Kati obugi sooka, kyatwalidde kaseera ki nga mugezaako okutaasa ebintu mu nnyumba? Ndowooza saawa, ndowooza zaabadde nga 3 ez'amaanyi awo, nga ekimotoka ky'amazzi tekinnatuuka, kubanga bo abantu baafubye ne balwana, naye nga tetukyalina kyakukola. Nnyumba yeggwawo paka lwe twatuuse ne tufuluma n'ekikomera, kuba omuliro nga mungi nnyo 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 nnyo. Saawa ndowooza zaabadde nga 3. Gwe ku ndabayo ey'omuliro, olowooza kyavudde ku kyomuliro okuba? G'amazima saategedde, kubanga nze omwana okumpita nga tulaba omuliro waggulu, eh? Wanyooka nga wanyooka. Kati bwe twayingidde nga gufuluma nnyo wano mulina eddinisa, nga gufuluma nnyo, ennimi z'omuliro nga zifuuwa nnyo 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 nnyo, naye amazima saategedde kwe kyavudde. Uncle Davis talinaako buzibu bwonna nabatuuze mwawangaaliza? Bannange, nze nze simulinako buzibu, siina na kyemumanyiiko nnyo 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 nti nno alina obuzibu, kubanga akeera agenda ku mirimu gye, talina buzibu ku kyalo. Mukadde ako mu nnyumba temwabaddemu baana? Aa, tebabaddemu abaana, babadde bali ku mulimu. Omukyala twamukubidde ng'agamba nti ali mu tawuni, tewabaddewo baana. Nakunja Violet. Amannya agange nze Zaaliya Nakabugo, webamanyi nga Ajati ow'omudaala. Twagwibid Amannya agange nze Zaaliya Nakabugo, gwebamanyi nga Ajati ow'omudaala, eno ekirinnya bigo. Twagwibiddwako ekikwe ekikwo neighbour waffe, ennyumba we yakutte. Munnange, naffe twalabye mukka, tetwategedde oba ki oba ki. Omukka nga guyise mu nnyumba, ne tudduka. Baneighbour ne baleeta ennyondo ne tukuba ekufulu. Baneighbour ne baleeta ennyondo ne tukuba eri eggeeti eyo yabadde wali, ne zeggula ne tuyingira. Emmotoka yabadde awo, ne tuzikiza amazzi. Ekibi nta nga temwabaddemu mazzi, naye twasombye ng'ebidomola, ng'ebidomola nga tuzikiriza. Mama, omuliro nga mungi, ne tulemererwa. Baneighbour ne bataasataasaako ebimu ne babijjayo, naye twalemereddwa paka we yakutte ne tuggyayo ebimu, ne tulemererwa, ebimu ne bisirikka. Gedde era tetulina, sisobola nakugamba nti kino, kuba twalabye mukka, kuba buli omu yabadde mu maka ge. Abeeno ne balaba ekikka, abeeri ne balaba ekikka, ffenna twadduse kiwalazima okujja, naye nga tetwagambye nti oba tulabye kasasiro. Tetulina kyetugamba nti oba kino naffe, wabula tetulina gyetutandikira naffe, oba naffe embeera yeeyo, okitegedde? Tetulina naffe nti oba tuyina naffe tumukwasizeeko. Embeera yeeyo, naffe tubadde tumwesimisa bwesimisa nti munnaffe ennyumba agiggyeko omukono, alhamdulillah, naye Mungu waba yakireese ekitibwe kyagenze. Nakabugo Zaaliya. Okutwaliza abamu, omuliro gwatandise, twategeezeddwa nti gwatandise essaawa 7 ogw'emisana olunaku lw'ejjo, naye nga abatuuze bagezezzaako, kubanga bannyini nnyumba tebabaddemu, naye abatuuze ne bagezaako okulabika nga bafuba okulabika nga bazikiza omuliro, so gates ne bazimenya ate ne bakubira nnyinimu. Kwegamba abatuuze kyembeebazaako okusooka kwa byonna bakoze bulungi, kubanga omutuuze teyabaddemu, naye ne bafuba okumenya geeti okulabika nga bazikiza omuliro, okulekawo ebintu ebimu ebikoze ki ebyasigadde sigaddewoko akatonotono. Okutwaliza awamu, ate ng'era Tetumanyi kiki kyabaddewo kituufu, naye nga tukkiriza nti poliisi egenda kukinoonyerezaako ate era ekizuule, ate n'okwongera okukaabirira eri gavumenti okuyamba muntu munnaffe, mutuuze munnaffe ow'ekitundu kino eno ekyekawanda, okulabika nga naye at least afuna wasobola okulabika nga awuguka oluba mu kiseera nga kino eno. Twaliza awamu poliisi, kubanga nategeezeddwako nti bagikubidde ku ssaawa mu 7, naye netwala ndowooza ekiseera kya ssaawa 1. Yayanguyeeko okutwaliza awamu okusinziira ku bulijjo nga bwetuuka, kubanga yatuuse ssaawa nga munaana kitundu. Ekyasinze okugiblockinga was the what yabadde weyabadde eyita nga bablockinzeewo, kaŋŋambe mu ngeri bwetyo.